Kala just zimbadde nsaba osoko olinawo ko kayimba akalala ke wabwali okubyemu kaawo nga bana mutibwedda wakubanga bulapo awo nga obwojjero nga mwali nya. Mwagenda kusema hip hop canvas ng'okuba freestyle nkujjukira ku hip hop canvas ng'okuba nga teweekubya ng'okuba tukubire muko ku buyimba bw'edda ng'obwo tububisinga bana mwana obuyimba bw'edda mbane nakebera ku internet kubanga bits siba nazo ogenda okubanga kulima bakitegeera ate nze sijja kulimba bana bw'okuba nga tekuli beat kibera kitambula kuba lyrics mbanzi wuli yadanga ziri raw. Okay. Akapera ka enkyukakyuka abatuuze bategeere. Lindako nga tonnaka kuba nsaba basharinge musharinge bana Mutiba revolutionary artist musharinge kubala waliwasa kwata ko mulaba amitani violin hope asaba togikwata ko musharinge kale leka tugire wano uledeza nti okuva bwe Nazaale bwakulembera manyomu bameya be bakyuka jente bagiwomerwomu amazima mukoje naye ekintu takivaamu nkyukakyuka jampa mwana bwattu tenzijjaamu nziramu tyokuva bwe Nazaale bwakulembera manyomu bameya be bakyuka jente bagiwomerwomu mazima mukoje naye ekintu takivaamu kyukakyuka jampa mwana bwattu tenzijjaamu kyova olaba nkulabula MP gwatununula okutubonya ekyasa kyenguze ekikyatubwalula kalulu bw'okasuula yeera mwattu bakakwabula tokoyo by'okusuubiza pulaani ezitatambula mu ggwanga mwe Nazaale bw'omulemo sirina mbala nnaku siva mu makomera bankulembera abakadde yekiba ndobooleza nga faaza lukoda ndowooza ye nkadde yutoda Uganda bwongo twagala bupya president mupya kadde tuve mu kutya tukumbe tulumbe state house rumbe turabye tuziike musikana jasike tuve mu byokulinda government nga tusirise baba sinalya nsimbi mwameka gote mabega yalidde nsimbi baba sinalya nsanji sebotobote mabega yalidde nsanji Uganda erina abatuuza balina potential tebatyatya losi government ezannyamwese tukyanga matatu wokubyemu essuulawo ssatu tuli banyevu ku guno omulundi twesibye enkatu kyokuva bwe Nazaale bwakulembera manyoomu bameya be bakyuka yente bagiwoomerwomu amazima mukoje naye ekintu takivaamu enkyukakyuka jampa mwana bwattu tenzijjaamu kivola bankulabula gwaronda gwatununula okutuwonya ekyasa kyenguze ekikyatuwalula kalulu bw'okasuula yeera mwattu bakakwabula tekayo by'okusuubiza pulaani ezitatambula saalibwa kumeefuga nazaalibwa luvannyuma saalibwa nga kabaka Muteesa tandika offuga saalabanze ku Obote saalibwa nga Idi Amin adatuula mu ntebe sirabanga ku Lule yadde omulembe gwa Tito sirabanga ku ntalo ngero zibampa zimbabwa sirabanga nkyukakyuka yonna ng'ejja mu nkola ndabye enguzi tear gas ndabirwadde ng'Ebola gattako tulugunya opposition kiva olabanga nvuddeyo n'eno revolution kyokuva bwe Nazaale bwakulembera manyoomu bameja be bakyuka jente bagiwoomerwomu mazima mukoje naye ekintu takivaamu kyukakyuka jampa mwana bwattu tenzijjaamu kiva olaba nkulabula gwaronda gwatununula okutuwonya kyasa kyenguze ekikyatubwalula kalulu bw'okasuula yeera mwattu bakakwabula tukooye by'okusuubiza pulaani ezitatambula penge gwe tokooye twagala tuddeko Kyaddondo nga tulina ku ssente ng'obulamu gye buli naye kati Kyaddondo teri bulamu akulembera manyoomu yekka okitegeera akulembera tumanyoomu tava ku ntebe enkyukakyuka tejja yesebo tugirinze naye eri ku nfudu. This guy is so amazing. A guy babira ne munete babambi platform oba olusi promotion abantu bagala abantu bayimba mazima. Muchega wate bayimba mazima. Bayinza kuba tebatunoonya. Twagala botange kuba kulembeze ku bantu ba NRM wano ekintu kyatabuse dda. Twagala musharingire ddala video ene ekintu kyatabuse dda.
bagambe bajje. I have tagged him 7 years. Naye pengo oli wakabyo kubanga nga platform yo gwe revolutionary artist okitegeera gwe omu ku bantu bemanyi nti bwenkola akayimba nenkasindikira peng abagenda kateekayo kitegeera kirungi ekyo era nkikwebalisa. Kasitobera ng'oyogera ku ebyo sajja nange munange akulembera mmanyomu kasitobedda ku oyo kitegeera ne bagiyita revolutionary platform okitegeera. Exactly word tuli mu bino mbwate aliwo agambe Guy Watabu Emma tulina agambe Blessed Banner next is Zamba tujja mufuna one day. Aliwo agambe before those we pray for our okay this guy is so good Nana Barije ntuse tuli kaliwa ogenda kalaba wakyaliwo mu ddiiro bano ina okubuyala bagambe talina kubuyimba bulala obuyimba eno tebuggwayo abatuuze abalaba mwenna kati nga sinnakuba nange njagala mugenda ku Facebook muwandikemu Bana Mtiibwa mulikinge page yange kubanga eyo eringa platform bwe muyinza okunsanga obupya bwonna gwe kati genda mu wandika Bana Mtiibwa page yange eri confirmed kuliko ne katik so tolowooza nti eriko bambega bintu webityo. So just go there and like the page. Tutandika sindika mpola mpola. Kitegeera. Akaddako ssebo kati shadi mune kati zininga omugenyi kali akaddako ssebo ze sibimanyi bino nenyumirwa bunyumirwa akaddako ssebo kala akaddako kasuke kube tojikwatako ngenda soka njikube beat then njikube nga beat teriiko abatuuze kyeka bajiwulidde naye nga tebana bagamba ono nvubuka twamulabako manyi olumu alina okuggalawo ko abatuuze ne batakutegeera beat egenda kubeeza nyampola kale katukaddemu mpola mpola. Yes sir. Yeah. You can't take away my legacy. Bampita Matiibwa revolution in a prophecy. Gerangero kuzuku sabati sebeba se. Chikumi biri back. Wajiro bakere se. Besi baka mifuku motobu baka bujite. Constitution HB nechifuga yochi jite. Nchimanyi chirumana yege mazima reality. Ke kabonero ke chuka mo community Uganda. Tufunye opportunity kubanga. Musamve ya tugamba. Samve nejigwamo. Bato chali na chibwanga. Chukulembera gwanga. Chuvola banku gamba nawe chikakatako wesibaka myofo gambe tojikwatako okumbe n'abakumba timu tojikwatako ngowanise ekipando kuli tojikwatako oyimbe n'akayimbe ngombo tojikwatako tovola banku gamba nawe chikakatako wesibaka myofo gambe tojikwatako okumbe n'abakumba timu tojikwatako nakuchikira omugambe tojikwatako mozei tojikwatako nyabo sipika ensingo tojichika kachiko kokulembera kulembeza teeka yabo opposition choba sindikangeka ngateze ngabo ezitukumire teeka tebava bekyabwa ne beteeka nga mageza ayise ekiteeso ekimenye teeka ngesefu bakwasa maanyi gatanka demokrasi ya kuba kugoberera teeka sikutubanga tulaba ate ne mwekweka oba kwambala masuti n'omenye teeka mzeina alimebwa gonda aterana deeka generation Kyagulanyi jitikke byojitikka tuzimbire Uganda omusingi gw'etteeka omutalinguzi bulyake n'okwedyaka kwa polisi n'amajenga muntu yasooka oleme kujjukirwa mu history nga dikiteeta chuvola bankugamba nawe chikakatako wesibaka myofo gambe tojikwatako okumbe n'abakumba timu tojikwatako gowanise ekipando kuli tojikwatako oyimbe n'akayimbe ngombo tojikwatako. I mean, tetuganye bamaze tojikwatako naye the song still resonates okitegeera chuvola bantu fe we protest through music tagwawo myaka buwanana ate tetulina betukosa okitegeera tulwanisa bigambo it's peaceful protesting okitegeera through music bwetubeera olinga Bobi Wine oyinza okwogera bwotyo tuli mu category y'emu lwakuba ye kati alina eddaala eddala lyaliko of course leader
naye nga you can't disregard him as a politician right now kubanga atula n'abateesa honorable mu bigambo ebitono kitegeera nti sejja alina kati nnene nnyo of course obubaka bwe tuba twagala obuweereza abatuuze tubuyisa mu nnyimba ne bubatuukako naye kati ye ali wali ku front line yennyini so yakutte enkasi yakola ki yali mu kuvuga eryato essaawa zino so naffe tuli basanyufu kubanga kikulaga nti of course music ayina effect mu government yaffe n'abantu babiraba ebintu ebitambula mu maaso kitegeera kati bana ogambye wasangawo baani wali wakajja mu kintu kino game eno nali inspired waliwo barapa bangi naye kati okusinga nsooka kumenya nga Babaluku kwa Babaluku ye njagala nnyo engeri gyazanya n'Oluganda naye abasajja nga ba Dirax nti we twamala okumanya Babaluku ne tutandika ate okukola research waffe we tukola research waffe ne tusanga abasajja nga ba Dirax ba Questo nga bakuba darapu waliwo ba Abrams and Sylvester naye kati olumala okuyingira rap ono naddala Luga Flow industry mu Uganda oyina okunoonya identity yo wakitegeera nti kati nga gwe Penge bw'oli blogger of course waliwo blogger bangi naye kati gwe identity yo ndala wakitegeera kyekiringa kati kyekiringa ffe barapa olumala osooka n'oyiteeyo wansi mu myala then n'omala n'onoonya identity yo kale at first nali nkuba rap ne Luga Flow Army nga ffe tulinga gye lya Luganda tukuba rap Luga Flow Army of course mulimu ba Ned said big up to Ned said mulimu Fasi mulimu Sino MC mulimu Forever barapa abo bonna nga bakabi mulaba nsigo Black as live nsigo Black ankwagala nnyo kibuuka